Kali nze waso Emmanuel nga kenza akyala ajana kucha Dr. Mzo kuzo omwana. Jukira abadde na kwezo yatugambye nti Rema yandiyogedde ne bawe ne babera abantu bakulu ne bamuwa omwana. Kubanga namande abera ninsiwe ninsi ndo zakizibwe ne Maya mbo babanja Kenzo amaru. Rema amugambye Kenzo stop joking. Ensonga ezikwatagana omwana powa. Awadde ensonga bbiri ku ssatu. Nagamba nti bwe yali agenda mu bufumbo bwa Dr. Mza Ssebunya. Ekimu ku byasinga omweraliikiriza ate ebyo bisinza omugondera mu byabadde akola byonna. Agamba nti yali yeebuuza bwana abavudde ba Kenzo ng'agenze n'omwana ewa Dr. Hamza Ssebunya. Connection oba bondi eyo wakati w'omwana Amal baby ne Dr. Hamza Ssebunya enejetya nga yeebuuza agenda kwagaza atya omwana ayagala step daddy we bade mutegere mbere eyo ekyo abakazi kibaluma nnyo ebiseera ebisinga kibasumbwa abakazi bonna abazaddeko ebiseera ebisinga beebuuza nnyo ekibuuzo nti bwegenda mufumbo w'omusajja omusajja n'ateekawo nti enkolagana wakati w'omwana wange omujjana nnyina n'omusajja gw'enfumbiddwamu era Rema ebiku byasinga omusumbuwa nga yeebuuza Hamza anayagala omwana naye abasajja bayiga kakodyo bw'oba n'okula omukazi obulungi n'okumuggyamu ssente sooko yagale mwana we ebisigadde mujja bikola. Hamza yamanya weakness point ya Rema kwagala amaalo era abazenga beekola ebintu Dr. Hamza n'amaalo ng'oyinza okugamba ya muzaala. Era Rema mukya agambye nti enkolagana eri wakati wa Hamza Doctor ne baby Amal ya kika kya waggulu nnyo. They are having a chemical bonding. Era talina nsonga lwaki akwata omwana amwekezo nga step daddy amwagala bitya. Agamba nti mbutuufu enkolagana wakati wa Dr. Hamza Ssebunya n'omwana Amal mubala wakajja bayisiga keke nkya n'eggulo y'amaanyi. Yeewuunya ngeri gye bakwataganamu, yeewuunya ngeri gye babondingamu, yeewuunya love wakati w'omwana ne taata Hamza Ssebunya taata wafe omuto waji yava. Era nga ebya Kenzo wacha tetusubira kubyogerako. So awe tuli awo kati Kenzo okyali kuno tola wagoka bagokomba ojja gakomba omukyalo ono nga era ekibadde kigenda okuzza omwana oyo amaale waka singa Dr. Hamza badde amutulugunya oba singa enkolagana yagaana okujja. Naye omukyalo avudde n'akonfesinga n'atugamba nti nze omwana owange enkolagana ye ne taata we simanyi na kyakkola. Oyinza okugamba Dokita yazaala omwana. Dokita yagadde nnyo omwana n'okusinga wayagala Rema. Kakati awo Kenzo oba owoomye onfuna. So kiraga bulazi nti emikisa gya Kenzo okututwala omwana ajja kuba mitono okumujja mikono gya Rema. Ate I'm very sure Rema tajja kuba Kenzo omwana. Ekyo nkulayirira. Because wana ajja kumwanga agenda kyalenga yoko. Because Kenzo Rema inasende swabira omwana kyo kimu. Ayina right kumwana obeera naye embeera simbi. Unless otherwise naye ndabanga yo ensonga y'okugaba omwana tukyakuba ekikobo paka lebanazo omwana mukika kuba ne government yema mugenze mu court yere ejja kulaba mbeera kyeri wa Rema submissions jagenda yo unava mwa muwangula. So far tuli wano eteeka liragira Rema mbeera n'oyo mwana emyaka emirala age kitegeza Kenzo otherwise ngo okujja ngo kanyiza ne Rema ku table. Nayo kyetaaga emyaka ebiri, biri abiri mweki okulaba ku mwana oyo. Kubanga emyaka ebiri, emyaka musanvu gavumenti gyeragira okumuwaayo, kati emyaka egyegyo kyatoba okusabayo mwana. Kiriwo kiri nti okuva Rema lwe yafumbirwa Dr. Hamza Ssebunya, Kenzo talabanga ku mwana, ekisooka connection zaava bukimu kyavaawo. Naye mwe embeera eri mu nkambi ya Rema ne Kenzo, Rema ne Dr. Hamza eri clear, buli kimu kiri clear ewange. So awe tuli kati omusajja Dr. Hamza yagadde nnyo omwana n'asinga ne Rema. Kati awo ebyokutwala omwana obojja bifuuwa mu ng'ombe. Nze wasomani olwewonyo kwanga mutugobera tusinza ku Uganda Life Sonkwadigaweke lifusaali.